okuvira dala mbuddo bw'okumakya ebidduka n'okusingira dala bbaasi bisibye bisomba balamaze okubajja ennamugongo okubaza mitundu gye bava ng'okusinga bano bava mawanga agaliraanyewo mbadde ab'e Tanzania ne Kenya wamu n'ebitundu omuli Mbalala, Hoima, Nebbi, Tololo wamu n'ebirala. Ng'oggyeeko abantu wabaddewo n'abatudde obutuuzi wabweru w'ekiggwa ne munda ng'abamu balindirira ebidduka bye babagambye okubatwala kyokka ng'obudde bwe binaatuukiramu tebumanyiddwa ate abalala nga tebalina ssuubi liva Namugongo. Ababadde bakyakonkomalidde Namugongo buli omu alina ensonga ze. Ku lwange nze nkyagadde olw'ekkubo wali nga ku mulyango sisobola ku myaka gyaye nga bondaba asobola genda mu kukuubira eryo ate nga n'ekirala njagala ntwalira abaana battwa amazzi transport. Mukama bw'aba akanjagalizza okampa akampa. Nkwenda kuja kunywa kiro mmotoka buti buti. Aja ngo nashanga mpasha mushanju na nyakira. Nze nandi mumenyesi. Namenyeka essabiro lino. Namenyeka omukono guno. Eno yonna ndi mulema. Muno mwonna enseeso zino zaayiika. Enseeso za mavivi. Nerves zaayonooneka. Ezaamu nosobola kuyimirira. Bansi tulabu situzi. Mbuzi ente zange bazitwaire. Bazimanyireho bazitwala. Musanvu mbe nyine musanvu bakutweje. Yine 15 zange. Nizo nsikizo huzunga. Itano. Okusinziira ku mwana mukulu we Namugongo Reverend Father Vincent Lubega. Abantu emitwalo esatu we bukenedde nga bakyakonkomalidde Namugongo. Wadde nga bagenzi basala mpola mpola amagezi agabazza gye baavudde. Abamu tebalina ssente. Era abokubi tebalina ssente ate n'okujjukira tebakyajjukira gye baava. Baina mu bulwadde bw'omutwe tulina bakwata empola empola kati nsabye Ssaabakristu net group ye babatuuze tusooka bawulamu mu diocese gye bava tusooka district ne tudda mu diocese mpola mpola tujja kumanya ne parish naye engeri gye batalina kasente ngenda kusalawo tubeeko si kye tubawa naye nga situbakwasa ssente sente tugenda zikwasa abavuga bbaasi babatwale mu tawuni ez'enjawulo gye bava ate tusabye bafaada abali mu tawuni ezo nabo babakwatireko nga bakwatagana ne parish gye bava. Kereziya wetuviridde Namugongo ng'ekola buli kisoboka abalamazi bonna badde gye baavudde. Abakristu baffe bonna abalamazi tujja bazzaayo asobola tukwatira katukwatireko mpola mpola twongere okufuna akasente akabazzaayo naye tetwagala bazzaayo mu kitiibwa. Waliwo n'ababadde Namugongo nga tebamanyi kyakuzzaako oluvannyuma lwa jjajjaabwe yabadde azze okulamaga ate n'abula nga ne gye buli eno tamanyiddwako mayitire. Amannya ge ye Kinkwire Boradina asinziira okuva Embarara ku kyalo kyeyisingiro. Tumunoonyeza okuva ejjo okuva ssaawa 8 ez'emisana. Tutaddeko ennamba y'essimu. Anaamufuna yenna atukubire ku ssimu. Kye tunaaba tulina kyonna tugenda kimuwa. Wabaddewo n'abaana abato ababuliddwako abaabwe era nabo poliisi yabakanyidda n'ogw'okunoonya bazadde baabwe. Mu kiro ekikeseza olwaleero abalamaze okuva mu ggwanga lya Tanzania nga bali wamu n'abessaza ly'e Nebbi basuze balongoosa kifo kyonna era webukeredde ng'omulimu baliko we bagutuusizza newankubadde munda mu kiggwa mulongooseddwa wabweru waaki abasuubuzi wabadde nga batundira ebyamaguzi byabwe wonna wajjudde kasasira watali afaayo ku myolo ekitamanyiddwa ddi lwanaggibwawo. Kikakasiddwa nti omuwendo gw'abalamaze abalamaze Namugongo omwaka guno gwe gukyasinze obungi kasokedde kulamaga kutandika. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Namugongo.